program kalabalabe ampuliriza omulungi nkola musiza nyenche ya lero era nkwaniza ku program kalabalaba okujikwanjula nga bulijjo nze Sam Kazibwe nkwebaza emirimu gyotusizaako engalo wiiki eno yonna nkusasira gwafunye ebizibu ate era nenjuzaiza nawe atuse ku bwongusi onaku olwaleero tugendagenda mu ggwanga erya Bangladesh awabadde ebyafaayo ku ntandikwa ya wiiki eno okwekalakaasa okumaze emyezi ebiri gye kwasudde gavumenti y'omukyala Sheikh Hasina. Ampuliriza ensi Bangladesh gye twogerako esangibwa ku ssemazinga wa Asia yeetongola okufuuka ensi mu mwaka gwa 1971 oluvannyuma lw'okulwana olutalo lw'emmundu n'eggwanga erya Pakistan. Mu kusooka yali ensi emu ne Pakistan. Mu lutalo olwamenunula Bangladesh ng'eyambibwako obuyindi yasobola okwekutula ku ggwanga erya Pakistan n'efuuka ensi eyeetengeredde. Kakati omukyala abadde agikulembedde emyaka 15 abantu beekalakaasizza okukakana nga asuddewo gavumenti yaddukidde mu buwanganguse mu ggwanga erya Buyindi ku muliraano. Omukyala ono bw'ogatta emyaka gyonna gy'afugidde ensi gibadde emyaka 20 naye ku mulundi guno ogusembyeyo ebisanja eby'omuddiriŋŋana bibadde 3. Yasooka n'afuga wakati wa June 1996 okutuusa 2001 n'avaako n'adda ku ludda oluvuganya gavumenti n'akomawo 2009 mu January. Kati okuva olwo yabadde saabaminisita okutuusa ku baraza lwe yadduse mu nsi ye n'agenda mu buwanganguse mu ggwanga erya Buyindi. Omukyala ono famire gyavaamu ŋŋundiivu nnyo mu by'obufuzi bya Bangladesh. Kitaawe omugenzi Sheikh Mujibur Rahman ye mutandisi w'eggwanga lino erya Bangladesh, muzungu gw'ayinza okuyita founding father. Ye yabakulembera mu lutalo lwabwe olwamenunula era n'afuga eggwanga lino erya Bangladesh okutuusa mu 75 lwe yawambibwa era n'atemulwa. Era abaana be abawerako okuli ono Sheikh Hasina n'abalala baddukira mu buwanganguse mu ggwanga erya Bungereza gye baafuna obubudamu okumala ebbanga ate oluvannyuma ne balyoka bakomawo okuddamu okwenyigira mu by'obufuzi by'ensi yaabwe eya Bangladesh. N'olwekyo enju gyasibukamu ya byabufuzi nnyo mu ggwanga lino erya Bangladesh. Kakati bw'ogatta emyaka 5 egyasooka na gine 15 egisembyeyo, omukyala ono afugidde Bangladesh emyaka 20. Mu byafaayo by'ensi eno bukyefuna bwetwaze mu 1971 ye muntu akyasinze okugifugira ebbanga eddene. Ekyamuleetedde ebizibu kyatandika ennaku z'omwezi 5 ogw'omukaaga. Kooti enkulu mu ggwanga lino erya Bangladesh bwe yakomyawo etteeka eryali lyaggibwawo ng'etteeka eryo lisoosowaza abaana n'abazzukulu b'abalwanyi ku ngabana y'emirimu egya gavumenti. Ampuliriza nkugambye nti waaliwo olutalo lwamenunula mwaka gwa 1971. Kakati wabaddewo enkola okumala ebbanga mu ggwanga lino erya Bangladesh ng'omwana oba omuzzukulu w'omulwanyi basoosowazibwa, waliwo emirimu 3/10 ebitundu 3/10 biyina kuweebwa abo abalala ne bagabana ebisigadde. Kakati ensonga eyo ezeebeerako okwegugunga. Era mu 2018 Sheikh Hasina ono kennyini ye yaggyawo enteekateeka eyo kwota sisitimu eyo ng'abantu beekalakasiza okumala ebbanga. Kakati mu kugiggyawo ate raba kooti enkulu bw'egikomyawo ng'ennaku z'omwezi 5 Juni. Enteekateeka eno ebaddewo okuva mwaka gwa 1972 eyagireeta ye Sheikh Mujibur Rahman taata w'omukyalo ono Sheikh Hasina. Ye kennyini kitaawe ye yaleeta enteekateeka eyo nga mu nteekateeka eyo yali ayagala okusasula oba okuliyirira abo abaazirwanako kubanga waliwo bannansi ba Bangladesh mu lutalo abasalawo okwesuulirayo gwa naggamba ate abalala ne bawagira Pakistan mu kifo ky'okuwagira Bangladesh okwekutula.
kati yakitwalanga buvunaanyizibwa bwa Bangladesh okuliyirira n'okusasula abazzukulu n'abaana baabo abazirwanako. Munteekateeka eyo ey'ensanvu mu ebiri, emirimu mu Bangladesh anamwena ku buli kikumi giweebwa abantu okusinziira ku bisaanyizo merit, anamwena ku kikumi baranga ne mujja ne muvuganya nga tebafudde ku ggwanga lyo kitiikyo, tebaagala na kumanyoba kitaawo bajjajjawo yazirwanako banedda. Kati egisigadde ataano mu omukaaga ku kikumi ne gigabanyizibwa mu biti ebyenjawulo era nga bye bino. Ekiti ekisooka ku ataano mu omukaaga kuliko asatu ku kikumi egyo gye gy'abazzukulu n'abaana b'abalwanyi. Kumi ku buli kikumi egyo ne giweebwa abakyala. Emirala kumi ku kikumi ne giweebwa abantu abava mu districts ez'ebyalo eziri obubi. Emirimu etaano ku buli kikumi ne ziweebwa amawanga amatono, kubanga abasinga Bangladesh ba Bengali, kakati waliyo n'amawanga amalala amatonotono, kakati abo nabo basoosowazibwa ku mirimu giri etaano ku buli kikumi. Kati ne wasigalawo omulimu gumu ku buli kikumi 1%, ogwo guweebwa abo abalina obulemu ku mibiri gyabwe. Kati abeekalakaasa abasudde gavumenti ya Sheikh Hasina tebalina buzibu ku kwota sisitemu yonna. Obuzibu buli ku giri asatu ku kikumi egiweebwa abaana b'abalwanyi, era nga bagamba nti gikozeseddwa nnyo okuwa emirimu ekibiina ekya Awami League, kye kibiina kya Sheikh Hasina ekibadde mu buyinza, era kye kibiina ky'omugenzi Sheikh Mujibur Rahman omutandisi wa Bangladesh. Kati nga bagamba nti enteekateeka eno egasa kibiina kya byabufuzi n'olwekyo eveewo. Giri ekkumi ku kikumi egigenda eri abakyala, ekkumi egigenda eri disitulikiti ez'ebyalo, emirimu egigenda eri abava mawanga amatono n'abo abalina obulemu ku miribiri, abeekalakaasa ebyo tebabiinaako mutawaana. Obuzibu bwabo buli ku mirimu giri asatu ku kikumi. Kati nkutegeeza nti ng'ennaku z'omwezi taano June kkooti enkulu ezaawo kwota sisitemu eyo. Abavubuka ne beeyiwa ku nguudo nga kye basuubira nti Sheikh Hasina era ajja kukozesa obuyinza bwe agambe nti enteekateeka eyo tejja kukola. Wabula yagamba kaleke ensonga eyo egende paka mu kkooti esembayo ensukkulumu. Kati kino abeekalakaasi ne bakitunuuliranga akakodyo akaali kazannyibwa kkooti ne Sheikh Hasina okukomyawo enteekateeka eyo. Okwekalakaasa kuno kwatandikanga kwa mirembe. Wabula ku nkomerero Sheikh Hasina ye kennyini n'abitabula bwe yajerega abeekalakaasi n'atuuka n'okubavuluga ng'akozesa ekigambo rajaka. Ekigambo rajaka kyakozesebwa nnyo mu lutalo olw'ensanvu mu ogumu olw'amenunula, ng'ekigambo ekyo bakikozesa ku bantu abataawagira kitundu kyabwe ky'e Bangladesh mu lutalo. Kati Sheikh Hasina ky'ekigambo kye kimu kye yakozesa ku beekalakaasi bano ekyayongera okubatabula nga balaba okwemulugunya kwabwe alemeddwa okukutegeera. Baba kyali ku ekyo, Sheikh Hasina n'ayungula akabinja k'aba akawuula mu kibiina kya Awami League. Mulimba akawuula abeeyita The Bangladesh Chatra League, ne bakakana ku beekalakaasi ne babakuba emiggo ng'ate bayambibwako poliisi ya Bangladesh. Ebyo biba bikyali awo, gavumenti ya Sheikh Hasina neeyungula n'akabinja akalala aka Rapid Action Battalion akayina ebyafaayo ebibi mu kutulugunya, okuwamba, okubuzaawo n'okutemula naddala abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Kati bino Sheikh Hasina mu kubikola ng'aloza kigenda kuyambako okukakanya obwegugungo. Wabula ate byayongera bwongezi bavubuka bano ba Generation Z obusungu, era embeera eyongera okutabuka. Akatambi bwe kasaasaanyizibwa, ak'omu ku bavubuka abayizi ku yunivasite abaasooka okuttibwa mu kwegugunga kuno nga ye Abu Said
akatambi kafuluma ngakalaga engeri gye yattibwa mu bukambwe obw'ekitalo. Kino nekyongera okukuma omuliro mu bavubuka okwetoloola Bangladesh okujja ku nguudo bawakanya gavumenti y'omukyala Sheikh Hasina. Sheikh Hasina kye yakola ekyaddako kugala masomero gonna okuva ku nasalo okutuuka ku university, n'alangirira kafyu nga bobuzi bateri akkirizibwa kuddamu kutambula. Omutimbagano n'agujjako, amasimu n'agajjako, abakulembeze babeekalakaasa abaweera n'abakwata era ne basinziira mu makomera ne babakaka okulangirira nti ebyokwekalakaasa babivuddemu, wabula abavubuka bangi bano ne beerema. Era embeera ne yeeyongera bweyongezi kwonooneka. Kaakati abavubuka ababadde beekalakaasa nga bawakanya kya quota system kati ne batandika kugamba nti Sheikh Hasina twagala ogende ne gavumenti yo yonna. Embeera bwe yatabuse ku baraza, Sheikh Hasina kwe kubiteekamu engatto n'addukira mu ggwanga erya Buyindi. Yagendedde mu nnyonyi na munkanga ey'amagye ga Bangladesh. Yawerekeddwako muganda we Sheikh Rehema, Sheikh Rehena. Ono bwe baalinnye ennyonyi ogenda mu ggwanga erya Bangladesh. Sheikh Rehena okufaanagana ne muganda wabadde sabaminisita era baali bawangaaliddeko mu ggwanga erya Bungereza. Ensonda ziraga nti Buyindi balabika beewogomyeyo bwewogomi, bajja kuvaayo bagende e Bungereza basabe obubuddamu. Siba pya nnyo mu nsi ya Bungereza, mpuliriza nga bwe nkunyonnyodde, kubanga ate ye Sheikh Rehena abaana be yabazaalira no mu ggwanga lino erya Bungereza. Era omu ku baana be Tulip Siddiq, mubaka mu parliament ya Bungereza we twogerera, ali ku kadda y'ekibiina kya Labour Party. Bano be bafuga olwaleero. Omukyalo oyo Tulip Siddiq abadde MP okuva mwaka 2015. Kati mama we Sheikh Rehena muganda wa Sheikh Hasina, era bwe batyo baalinnye ennyonyi na munkango okuva mu ggwanga erya Bangladesh ogenda mu ggwanga erya Buyindi. Naye nga kiteeberezebwa nti ne Buyindi bajja kuvaayo baagala kwolekera ggwanga erya Bungereza. Wabula mutabani wa Sheikh Hasina bw'abadde ayogerako ne bannamawulire, yategeezezza nti ebya Bungereza tabikkiririzaamu nti nnyina gy'alaga, era yakakasizza nti essaawa yonna kasita banaateekateeka okulonda okupya mu ggwanga erya Bangladesh, nnyina ajja kkomawo, ayinza obutavuganya naye ajja kubeera mabega wa bakandideeti b'ekibiina kye ekya Awami League. Omutabani ono agamba nti nnyina tayina nsonga yonna gy'atya ejja kumuddusa mu ggwanga lye erya Bangladesh okuliviiramu ddala. Ampuliriza, Sheikh Hasina ng'amaze okudduka ku baraza, omuduumizi w'amagye mu ggwanga erya Bangladesh yakakasizza nti sabaminisita alekulidde, era olwo abeekalakaasi ne beeyuwa mu maka ga sabaminisita ne baganyagulula. Buli kye babadde balabako baakyetisse mu ffumbiro, mu binaabiro, mu bisenge, buli kintu mu ddiiro, buli omu kyabadde akwatako kyabadde asitula. Katukomewo. Ochali kumukutu, Sam Kazibwe Dispatches. Mwebale nnyo baka bamwe, mbulaba wano musiitwa deewa ali kitende agaye bulijjo mmanyi Bangladesh kitundu ku India. Abangereza bwe baafugira ekitundu ekyo, Pakistan, Bangladesh ne Buyindi yali nse mu kitundu kimu, baba tekateeka okubawa obwetwaze. Buyindi negenda yokka, Pakistan negenda ne Bangladesh. Mu nsanvu mugumu ababengalo abe Bangladesh ne balabanga basosolwa aba Pakistan kwa kutandika olutalo olwamenunula. Buyindi neyambako Bangladesh okwekutula ngebuuza Pakistan nti ffe bwe tuba twakulekane weekutula ate lwaki toyagala balda biikutule. Mu nsanvu mugumu bwetyo Bangladesh kwe kufuuka ensi eyetengeredde omujugujugu. Moses alinya kitunda Isingiro District agenti Sheikh Hasina alaze obunafu
iyo quota system yandi gireseo nenga tayise muteeka wabulanga akoze sabaka do nakanti siroza anti omuzimu gwata atawe guli musonyiwa azanyide nnyo mu buyinza deputy mayor Masaka Mawanda Achilles gamba kwetu litugoberera webale nnyo webalire dala ani wana omulala omuyimbi Sava Karim sebo webale nnyo webale dala okuwuliriza Josenzi Debunaira nabala mwena obaka bomwenja kuba mbudira mu masao obudde nga bobunaba butusobozeseza tukyali mu ggwanga ampuliriza iria Bangladesh tutunulira embeera eyavuddeko saba minisita yabadde yakawangula ekisanja ekirala kulonda kwabadde okuntandikwa y'omwaka guno Hasina akaluna akawuuta buva wabula embeera yamuleetedde okusuulawo obuyinza bwamala okusuulawo obuyinza amagye ne gakakasa Genowe Kazaman omuduumizi w'amagye ga Bangladesh yakakasizza abeekalakansi tubanaye nsaba mukakkani saba minisita amaze okulekulira era n'ensi agifulumye era n'asaba abantu okubeera abakakkamu wabula ne wabeerawo obweraliikirivu okuva mu bakulembeze b'abavubuka olw'ensonga nti Pakistan ebaddemu okuvuunika okuvuunika kwa gavumenti kungi nnyo bukyefu n'obwetwaze musanvu mugumu ebaddemu kye bayita kune counter coups mpitirivu ate n'ebeeramu n'okutambuza kwa gavumenti za kinnamagye ezifuze ebbanga eriwerako ekyokulabirako wakati wa 1977 okutuusa 1981 yali gavumenti ya kinnamagye 1981 okutuusa 1990 awo nawo waliwo gavumenti ya bannamagye naye nga waliwo n'ezo ezize bwe ziwamba bwe zitegeka okulonda kaakati obwemu ku bweraliikirivu obadde Bangladesh nti abantu bayinza okwekalakaasa Hasina n'agenda naye ate amagye ne gakozesa omukisogo okuwamba gavumenti n'olwekyo Geno Zaman ng'amaze okakasa abeekalakaasi nti aliwo ku lwabwe abeekalakaasi baamutegeezezza nti bo tebannagobako gavumenti ya Sheikh Hasina kukwasa bannamagye buyinza era ne bagate bagenda kuva ku nguudo bwatyo Geno Zaman kwe kwolekera eri omukulembeze w'eggwanga president w'eggwanga erya Bangladesh Bangladesh eyina president ne president obuyinza bw'obusinga kubeera bwa kifaananyi oba bwa mikolo buvaayo mu mbeera ng'eno nga gavumenti yeyise kati gavumenti bwe yayise Geno Zaman yabadde ayina okukwatagana ne president Muhammad Shahabuddin okuteekateeka gavumenti eyekiseera eyatandise okukola okuva ku lunaku olwokuna era bw'atyo Geno Zaman ng'amaze okukkaanya ne president Muhammad Shahabuddin president Shahabuddin yasatuludde gavumenti yonna nga ne paalamenti mw'ogitwalidde era n'alangirira ekiseera eky'okutondawo gavumenti eyekiseera wabula abavubuka bano mu kwekalakaasa kwabwe bwe bamaze okukitegeera nti Sheikh Hasina adduse ne baatula erinnya limu ery'omuntu gwe babadde baagala okukulembera gavumenti yaabwe ey'ekiseera nga ye kakensa mu byenfuna Profesa Muhammad Yunus ow'emyaka 84 abavubuka baage nti ye yekka gwe baagala okukulembera gavumenti ey'ekiseera wabula we baayatulidde erinnya lye nga musajja wattu ali Bufalansa mu kujjanja bw'ekimbe kimubalambirizi naye nga n'okugenda e Bufalansa ali wabweru wa komera ku kakalu ka kkooti Sheikh Hasina yali yamuggulako dda emisango nga yaweebwa n'ekibonezo kya kusubwa myezi mukaaga kaakati yeyo gye yavudde kipayopayo era amawulire bwe gaamutuuseeko n'agamba nti ebyobufuzi mbadde mbyewaza okumala ebbanga naye baba nga abavubuka balowooza nze nsobola okubataasa okubajja mu nvuba gye balimu sigenda kubalekerera era bw'atyo mangu ddala yakutte ennyonyeddako wuyo ayise Dubai okkakana ng'akomyewo mu ggwanga erya Bangladesh era ku lunaku olwokuna n'alayizibwa ng'omukulembeze owa gavumenti ey'ekiseera ampuliriza ng'oggyeeko ensonga eno eya quota system eyavuddeko okwekalakaasa okwemulugunya
nokukuru makubadde kunje mu Bangladesh erecha amazima ensonga ya quota system tujitwale nga manduso nga mu Kenya botwala becha finance bill bwe yali manduso nga bantu abavuka bayine ensonga zaabwe ndala mpitirivu nene bafuna ekibagatta kakati nabano icha quota system kyabagasse bugasse ebibanyiga bibadde bingi mu myaka gine 15 nga Sheikh Hasina akulembera government ya Bangladesh ekitaliko kubusa busibwa kyekyo kubanti Sheikh Hasina ebyenfuna ebya Bangladesh okutwaliza awamu abadde abizimbye bikuze okusinga we yabisanga songa atene speed kwe bikula akulanira Bangladesh olwaleero yemu ku nsezi badde zisinga okubeera ku mwanju okubeera n'ebyenfuna ebidukira ku speed ya waggulu kukatale kensi yonna mu bukulembeze bw'omukyalo ono Hasina Bangladesh yemu ku nsezi singa okutundayo engoye enyingi bingi kweyo bivudde mu manyi ga government y'omukyalo ono wabula okusomozebwa wekuli nti okula akulana kuno kugudde olubege ensimbi nezibeera mikono ejabantu batono ense ekula ensimbi weziri naye abazira bako batono kiringa gwe bwosule enjala neno osanga asitula akidi nge edduka misana na kiro oli mu mbeera ya COVID wasuze enjala ku mulimo bakusalako ninga ate mu mbeera ye yobuyini kulaba basitulaga zimbe kakati ku kusomoze bwo kubaddewo e Bangladesh nti abavuka abafulumye ku university emirimu ne batagiraba nga bangi ninga ate batunulira ebibalo ekonomi yabwe yegombesa kudala yensi yona ebeyi yebintu ngeri waguru eri nyabuli runako olucha kati kuno kubadde kusomoza kunene nnyo okwebyenfuna nti Hasina akoze ku byenfuna naye ne bitagasa bantu abasinga obungi mu gwanga erya Bangladesh ekirala kwe kulinyirira eddembe ly'obuntu n'okutabangula demokrasia gwe yasangawo ngajja mu 2008 ekyokulabirako omukyalo ono we yajjira mu Bangladesh waliwo enkola ng'okulonda bwe kuba kubindabinda bateekawo gavumenti ey'ekiseera ng'erimu bakugu ne bateekateeka okulonda nga gavumenti eyo eddukanya ensi okumala ennaku 9 ekigendererwa kwewala ono ali mu gavumenti ate okubanga yateekateeka akalulu akanaamujja mu ntebe enteekateeka eyo mu 2011 Sheikh Hasina yagijjawo nga gavumenti yetevaako era ebisanje bizzeeko byonna abiwangula ye waali naye nga we yajjira nga wabeerawo gavumenti ya nnaku 9 ebeera y'abakugu be baweebwa obuvunaanyizibwa obw'okuteekateeka okulonda n'okkwasa oyo awangudde gwe abaddeko bw'oddamu okuwangula ng'eno ke yateeka gavumenti ekuddiza obuyinza kati enteekateeka eyo Sheikh Hasina yagijjawo teyakomaawo n'agattako okusiba abalwandiizi b'eddembe ly'obuntu bannamawulire abamukolokota n'abali ku ludda oluvuganya gavumenti ekyokulabirako Profesa Yunus Muhammad kati omukulembeze ow'ekiseera okuva ku lunaku olw'okuna nkutegeezezza nti e Bufalansa abadde mu kujjanjabwa naye nga omukisa yagufuna kubanga abadde bweru ku kakalu ka kkooti yasibwa dda myezi 6 kyekibonerezo kye baamuwa nti yamenya amateeka agafuga abakozi naawe obwo ekibonerezo kyakusibwa myezi 6 naye ng'oggyeeko ekyo ekibonerezo ky'emyezi 6 mu myaka 15 nga Sheikh Hasina akulembera Bangladesh Profesa Yunus Muhammad aguddwako emisango egisoba mu 2000 mu mbuga z'amateeka mu myaka 15 aguddwako emisango egisoba mu 2000 ne banki ey'amaanyi gye yaggulawo eyamutuusa n'okuwangula Nobel Peace Prize ng'eyamba abankuseere Sheikh Hasina yatuuka n'okumugobesa ku lukiiko olugifuga kakati gwe mukono ogw'ekyuma
omukyalo ono gwafugisiza okuva 2008 siye yeka abadde mu nkomi saba minister go yasikira kale dazia naye abadde musibe nga bamusibira waka onono yakulembera ekibiina ekinene ekibadde ekinene ku ludda oluvuganya ekya Bangladesh Nationalist Party BNP era omukyalo ono zia yagana n'okwetaba mu kulonda kwa 2014 n'okwa 2024 ngaga nti okulonda okutegekeddwa Hasina tekusobola kubeera mu mazima na bwenkanyiro okulonda okwo n'akuzira kakati ono yomu ku bantu abasomuluddwa President Muhammad Shahabuddin nga Hasina amaze okudduka mu nsi bano bamukubasomuluddwa ku lunaku olwa balaza omukyalo nayi babadde bamusibira waka n'olwekyo ng'ojjeeko ekya quota system wabaddewo okwemulugunya ku nsonga z'eddembe ly'obuntu demokrasiya n'ensonga z'ebyenfuna nga quota system yafuuse bufuusi manduso eyagasa abantu okuwakanya obukulembeze bw'omukyalo ono obw'emyaka 15 ampuliriza nkutegezeza nti Sheikh Hasina yadduse ku lunaku lwa baraza oluvannyuma lw'ennaku 3 Muhammad Yunus kakensa mbyenfuna yalayiziddwa ku lwokuna ng'omukulembeze ow'ekiseera wabula ekitiibwa kye baamuwadde si kya saba minister baamuwadde ekitiibwa kya chief advisor naye obuvunaanyizibwa ne bamuwa bwa saba minister njagala kitegereke bulungi ekitiibwa ky'ekitongole chief advisor owa government naye obuvunaanyizibwa ne bamuwa bwa saba minister obuvunaanyizibwa bamuwadde tebuliko kiseera kigere kuba embeera gye batambuliramu semateeka wa Bangladesh tajiramula semateeka wa Bangladesh talamula ambeera ya saba minister kudduka government neyika ensi nesigalange ina vacuum n'olwekyo embeera gye balimu si ya bulijjo abamu babadde bakigeraageranya ku nkola eri yaliwo eyake yateeka government y'ennaku 9 niyo okusinziira ku bannamateeka abagundivu bangi mu Bangladesh ekyo tekisobola kukola wano n'olwekyo kuyina kubeera kukkaanya eri bannansi ba Bangladesh gavumenti eno eyina kukola kumala bbanga ki yeetaaga bbanga ky'okuteekateeka okulonda kwa bonna Muhammad Yunus alyoka akwata obuyinza abuweeyo naye nga mu kiseera kino aweereddwa ekitiibwa kya chief advisor kakati baagenda okukola nabo abalayidde bewandiise ba minister babatadde ku lukiiko lwe bayise advisory council so abagenda okukola nga ba minister mu butongole ba member ba advisory council eya Bangladesh bebagenda okubanga bayamba ku chief advisor okuddukanya government eyekiseera okutuusa lwe banaateekateeka okulonda ampuliriza Yunus abeekalakaasi gwe baasabye abakulembere mu kiseera kino amaze bbanga ng'alwanirira ensi ye ya Bangladesh era ng'ayagala ebeera obulungi naye nga teyeenyigirangako mu byabufuzi ebyakadaala naye ng'ebyafaayo byo mu kulwanira Bangladesh si byakaakati ajjukirwa nnyo nti ne mwaka 1971 nga Bangladesh erwana okwekutula ku Pakistan yawagira Bangladesh mu kiseera ekyo yali kakensa mu byanfuna ng'asomesa mu America olutalo ne lubalukawo n'asinziira ng'eyo okuweereza obuwagizi abalwanyi be Bangladesh era yakola kinene okukuyega gavumenti ya America okuwagira aba Bangladesh newankubadde nga mu ntandikwa America yali ewagira nnyo Pakistan katukomewo Ochali kumukutu some kazwe dispatches abaka bomubunji nyo mwebale dala dewo chirume kansale rose 5 mitiana gaye chimuluma banabi abufuzi ba wano kusaidi zombi tebafuna mo bia kuyiga ono agambye innocent yigali Pennsylvania mu America
Naganti, when a wise man points at the moon, the imbecile examines the finger. Naganti na ye, obate woduro obianga nguwema, ebi abi ulida. Chechibuzo chabu uziza. Ni wanomulala. Gambiotia. Sebunza Jackson alinache suunga abuza. Constitution eyimiriddewa. Constitution kugambi yazeko kubali olwembeera hasina je yale semwe gwanga president nasatulula government yonna era kye kirwachi kugambi nti government yene eriko teina na kiseera kigere mu mateeka naye banansi kye bakanyizako Rashid Sekindi agamba nti tugoberera lubalita mwesi gwabuza enseye inabantu bameka Bangladesh ina abantu obukadde 10 mu nsambu lirimu ku mawanga agasinga abantu abangi webale nyo webale dala fagayo abuza nti ata abantu abaze mu kunyagulula ebintu bibasaba minister ekitegeze ensonga yabwe teyabadde yabi yabufuzi ensonga ebadde mu ensonga mpitirivu ebyonfuna n'ebyobufuzi Naye ne kumbaga tekubula musiwufu nabo babaddeyo abazze okuganyulwa bwe balabye nga kibuya gasud ne basalawo nabo babeeko bye batwala ne webale nnyo webale ddala ono nagamba atya wanyama ogala alibusiya agenti generation z nga bafuuse ensonga munsi yonna chitufu Anthony Kabali ali kochi agenti na hivu li government ilozisa olu koroboze wakati wabagaga na abavu ebyo byebibeera biddako webali nyo webali ridala Miro Michael Sentebe Masaka Cycling Club abuza nti Bangladesh ojiraba edaludawa yetaga mu kusabira kokubanga ebyokola ko biyitirivu okwekalakasa okumaze emyezi ebiri kuononya ebintu biyitirivu okuzza obutebenkevu nayo nsonga nkulu kubanga abamu ku bapolisi nga government ya Hasina egwa basuddewo n'emirimu ne badduka era abadde bagoberera amawuliro badolanga ku nguudo ezimu bantu ba bulijjo bebakola n'emirimu gya traffic kati amu kuba polisi basuddewo n'emirimu n'olusonga ensonga y'obutebenkevu ate nayo nkulu mu kiseera kino era bwe yabadde yakadda Professor Yunus nga yetegekera okukwata obukulembeze yasabye abantu okukolera awamu okukomyawo obutebenkevu mu ggwanga lyabwe erya Bangladesh nga baga nti tewali nsi ndala eyo yensi yokka gye balina n'olwekyo balina okulwana okulaba nga bagitereza ampuliriza obaka bomwe kanjira mbukomye wano nja kuba mbudira mu maso we tugende mukumula mbadde nkusigira ku byafa by'omusajja ono Professor Muhammad Yunus nti ebyobufuzi ebyakadala bibadde bali na ye ngasalawo kinene ku byobufuzi by'eggwanga lino lye Bangladesh n'enkolaga nti lutalo lugendo kubalukawo mu nsanvu mugumu yali mu America nga muvubuka muto kakensa mbyanfuna yakola kinene okusindika obuwagizi iri abalwanyi ate era nakola kinene okukuyega gavumenti ya America okuwagira abe Bangladesh mu kiseera ekyo Nixon yali omukulembeze wa America nga National Security Advisor we Henry Kissinger yali kuludda ebirowoozo bye byali kuludda lwa Pakistan kakati okumuchusa okuseseetula Nixon ne Kissinger kyatwala akaseera era omu kubaakola omulimu ogwo ye Professor Yunus Muhammad olutalo bwe lugwa Bangladesh newangula Yunus yakoma wawaka awereze gavumenti ye ng'ayina essuubi nti obukugu bw'alina asobola obukozesa okubuteeka mu nkola okutereeza ebyenfuna e Bangladesh wabula akaseera katono ng'ali mu gavumenti yakitegeera nti ebirowoozo bye byali tebijja kuteekebwa mu nkola era omulimu gwa gavumenti n'agusuulawo n'anoonya university awaka e Bangladesh n'atandika okusomesa ebyenfuna
abali mukusomesa ebyenfuna enjala ni amwada katebe negwira Bangladesh mu 1979 neta abantu bayitirifu abantu ne babona abona ne kimuluma nnyo yokuberanga mu university nasomesa ebyenfuna ebirungi nenga abantu mwawanga alira babona abona natandika okulowoza ku ngeri gyayinza okuyamba abantu be nga tali mu byabufuzi. Mulukumu lwenda nsanvu mukaga Professor Yunus asisinkana omuwala wa myaka 2 mugomu Sophia Begum nga akola bibajje mu mabanda wabula nga ayina ekizibu yeetaaga ensimbi okwongera mu kabizinensi ke naye nga banki z'ebyobusuubuzi tezaagala kumuwola kubanga tayina byakusingayo bamanirenda nga amagoba ge basaba manene nnyo. Yunus kye yakola n'akwata ku nsimbi ezizi n'aziwola omuwala ono nga teziriiko bukwakkulizo era omuwala n'akola ensimbi za Yunus n'azizza. Yunus bwe yalaba kikoze n'agamba nti kaakati kino njagala nkiteeke mu nkola nteekewo enkola ng'eyamba abantu abali mu kiti ky'ono abakolamu obubiina obutonotono mu kifo ky'okuleeta omusingo gw'otalina bwe mwekolamu obubiina nga bataano ogwo guba gufuuse musingo. Kazibwe ajja kukubiriza Jona Sembajwe okuzzaayo ssente z'oyo eyabawoze kati enkola ye ya microcredit atandika okugibunya mu Bangladesh ng'ali ku ssente ze. Enteekateeka n'egaziwa abantu ne bagyettanira abawejjere ababadde tebasobola kufuna ssente mu mabanka ne bajja mu banka ye era oluvannya kwe kugulawo gye yatuuma Grameen Bank. Grameen Bank n'egejja olwaleero okubanga yemu ku banka ezisinga obunene mu Bangladesh. Banka eyo n'eyamba abantu bayitirifu enkola gye yakozesa n'esaasaanyizibwa okwetooloola ensi olwaleero enkola eno ey'abantu okwekuŋŋaanyaamu ensimbi ne muzeeterekera ne muzeewola esaasaanye mawanga agasoba mu 10. Professor Yunus yagitandika mu nteekateeka ye eya Grameen era eyo ye nteekateeka emuweesa engule y'ensi yonna eya Nobel Peace Prize mu mwaka gwa 2006 yagiwangula ye ng'omuntu ne banka gye yatandika eya Grameen. Kaakati mu banka eyo gyafunidde ebizibu ne Hasina. Hasina yetamulaba nga munankyukakyuka era ebbanga lye bamaze nga bagugulana Hasina ngaga nti Yunus akozesa Grameen Bank okunyagulula abaavu nga tebategedde nti abakuuma nga babeerawo ku kwewola ku ye bo ne balowooza nti abayamba. Era atuuse kuva mu buyinza Hasina nga takkiriza nti enkola Yusuf gye yatandika mu Grameen eyina kyeyambye omuntu wa bulijjo ekyo Hasina abadde takkaanya nakyo era kye kirwaki emabega eyo ng'akozesa amateeka baamugoba ne ku lukiiko olufuzi olwa Grameen Bank. Babadde n'embiranyi z'amaanyi naye ng'embiranyi Yusuf yaali eri mu byanfuna mu byobufuzi tajja butereevu. Kakati embeera ey'okusuula gavumenti ya Hasina yereetedde abavubuka okugamba nti omusajja ono amaze ebbanga ng'ayagala okutereeza Bangladesh naye nga tajja mu byabufuzi lwaki ffe tetumusitula busituzi ne tumutuuza mu ntebe y'ebyobufuzi ebirowoozo bye abiteeke mu nkola. Bamutuuziza mu ntebe ku myaka 89 naye nkulaze nti okuva mu 1971 abadde mu kulafuba n'okulaba ng'eggwanga erya Bangladesh litereera. Yagezaako najja ne mu gavumenti ne bigaana n'addayo mu kusomesa. Abaali mu kusomesa agenda okulanga ekyokusomesa tekimala naga nnyinza nti okutandika okuyamba abantu bano abawejjere. Yatandikira ku nsimbi ezize ze yajja mu nsawo ye n'aziwa omukyalo w'emyaka 21 Sophia ne zikola enkyukakyuka. Eyo yali entandikwa oba ensigo evaamu Grameen Bank ey'amaanyi ennyo mu ggwanga erya Bangladesh olunaku olwaleero. Kakati yampuliriza nga bwe nkunyonnyodde nti Yunus chief advisor niyo obuyinza bamuwadde bwa sub minister
aina ba member ba advisory council iraba gendo kora obwa minister government bajukoze nga ya chipoli elimu abavubuka abakulembedde okwekalakasa elimu abakugu abazenge kibalese kuleta bukugu elimu naba badde ko mu government ezigise nga beta agobo manyirivu bwabwe abamu ku bavubuka abateredde mu government yenu Yenahid Islam gwenjo kutandikirako nga nzijewo obaka buno ochali kumukutu Sam Kazwe dispatches ampuliza tuli mu kitundu kisembe cha program ene kya lero kya mandamba kisuze agambye musanyufu olwa kya manu wa Grameen Bank Muhammad Yunus okubanga ti mukulembeze wa Bangladesh omujja tugume ali agandi chankwanzi nsima mpereza na webali nyo bali dala Serwada Richard Machati na webali nyo bali dala okuuliriza nabala mwena musasire na yoro obudde sija kusukawo okubaka utugenda mukumula mbadde kubira torch mu government yeno ekisera nti mubavubuka ababadde mukwekalakasa bajje yabakulembeze babo babiri Professor Yunus bajje yajeyo na Hidi Islam asoma mbira za abantu mu Dhaka University University ne mugwanga lya Bangladesh yomu kubakulembedde abayizi okwekalakasa kakati ye minister omujja avunanyizibwa ku byempuliziganya omuvubuka omulala Asif Mahmud asoma ebyennimi mu university yemu kakati yagenda okuvunanyizibwa ku byemezanya bagenda okukikirira abavubuka munamaje yaganyuka Sakawati Hussein afuridwa minister wensongea ezomonda emabigeri abadde munywanyi wa Sheikh Hasina wabula kusawe mvanyuma yadda kuludda olwabe karakasi na wagira ensonga za bavubuka abali beye ku ngudo kakati aleteddwa mu government yene yekisera nga minister wensonga ezomonda mu kifo kya minister Mwanika balese Saleh Uddin Ahmed yaliko governor wa banki enkulu ya Bangladesh wakati wa 2017 mu kisera ekyo Bangladesh Nationalist Party ye yali ekulembera nkutegeza nti omukulembeze waayo abadde musibe okutuusa ku baraza lwe yasumuluddwa era abo baali baazira n'okulonda okw'emirundi ebiri okuyise kakati Saleh Uddin Ahmed yali governor kakati yaleteddwa nga minister omuwanika waliwe yaliko diplomat Tauhid Hussein era mu government yenkadde aleteddwa nga minister owensonga ezamawanga amalala Yunus alese ne munywanyi we babadde mu byenfuna okumale bank Nur Jahan Begum kakati ye minister owebyobulamu songa ate yaliko saba waleteza wa government Hassan Arif aleteddwa okubeera minister wa government ezebitundu bebamu kwabo abali ku lukiiko luno olw'ekiseera Professor Yunus Muhammad lwagenda okulembera nalu era nga lulina okuvunaanyizibwa okutebenkeza Bangladesh naye ate era luteeketeeke n'okulonda bannansi be Bangladesh berondere gavumenti empya gavumenti eno ng'etandise ku lwokuna n'okugogola kukyagenda maaso mu bitongole bya gavumenti ebirala kubanga emyaka 15 giba mingi awami lije ya Hasina ebadde n'abantu abasensedde ebitongole bya gavumenti biyitirifu banji kubo baze beegoba nabo okuva ku baraza kasita bawulidde nti mukama waabwe adduse n'abalala bakyagenda era abavubuka bakyayongera okuteeka wakazito ekyokulabirako saabalamuzi wa Bangladesh Obaidul Hassan amaze okulangirira mu butongole nti agenda kulekulira oluvannyuma lw'abavubuka okuteeka wakazito nti bw'atale kulira bagenda kwekalakasa bagumbe ku kooti enkulu ku kooti ensukulumu okutuusa naye lw'anaale kulira nga munywanyiwe Hasina Saabalamuzi Hassan oluwulidde bino n'ategeeza abeekalakasa nti bannange temutawaana essaawa yonna ebbaluwa yange entongole ey'okulekulira mugenda kuba mugifuna naye kye muyina okukkiriza nti ye ntebe maze okukkiriza nti ngenda kugivaamu ampuliriza abeekalakasa ono bamutunuulira nti
mubukulembeze bwe abadde azinira ku ntoli za Sheikh Hassan kakati yagobeddwa ku bwasawa minister n'olwekyo bagala Hasina agende nabo bonna ababadde bamuyambako okutuukiriza ebigendererwa bye. Abeekalakaasa tebaagala Ssaabalamuzi yekka kugenda. Bagamba nga kati Ssaabalamuzi bwakkiriza n'abalamuzi abalala omusanvu baatuula nabo ku kkooti ensukkulumu nabo baagala bagende. Gavumenti eno ey'ekiseera egenda okuvaawo nga Supreme Court efunye abalamuzi bapya beereere. Kakati okwo kusaba kupya oba ekyo kipya abeekalakaasi kye baagala. N'olwekyo yadde Ssaabaminisita yagenze abeekalakaasi tebannaba kussa mukono. Ssaabalamuzi bamaze okumukaka akkiriza agenda kulekulira. Kati bagamba n'abalamuzi abalala omusanvu abatuula kkooti ensukkulumu nabo balina okugenda. Omuduumizi wa poliisi naye yamaze dda okulekulira. Songa ne ssenkulu wa banka enkulu naye yamaze dda okulekulira. Ssenkulu wa banka enkulu Abdul Ruf Talkadel yalangiridde ku lunaku lwakutaano nti obuvunaanyizibwa abusudde. Omubaluwa erekulira yagambye nti nsonga za buntu ye ng'omuntu ze zimuleetedde okusalawo, personal reasons ze zimuleetedde okusalawo asuulewo obwa gavana era teyalambuludde. Kakati be bamu ku abo abaakagenda naye nga n'abakulira ebitongole ebirala abavubuka bagamba nti buli oyo yenna abadde akozesebwa Sheikh Hassan myaka 15 baagala abaviire batandike gavumenti empya, enteekateeka mpya, bateeketeeka okulonda nga ebisigalira byonna byonna ebya Sheikh Hassan bamaze okubijja mu gavumenti y'eggwanga erya Bangladesh. N'olwekyo kwe kusoomooza musajja mukulu ku myaka 84 kwalina nti essuubi abavubuka lye bamulinamu ddene nnyo naye ng'ate obuvunaanyizibwa jjukira babumuwadde emyaka gigenze myaka 84 si myaka mitono nga n'ekimbe kimubala embirinzi. Nkutegeezezza we tutandikidde nti n'okumukomyawo okubeera Ssaabaminisita abadde Bufalansa gy'abadde yagenda okujjanjabwa. N'olwekyo musajja mukulu okusoomooza alina kunene. Tetujja kusukka wano awangaale Ssaabasajja.